Engeri gye kiri ng'olwaleero ge gabadde gateekeddwa okubeera amazaalibwa ga Kapeesa abasinga gwe balowooza mbu kati mugenzi. Bibi n'ebipya bye nkuleetedde ebizuuse nga sinnababbikuwa n'abaana bwino gwe balina alimu n'amabanja mbu ge badduka. Kansooke nkusabe video giweka like, bw'omala ogirayikinga ngenda kusaba mbuwombeefu subscribinga ku channel, bw'omala okusubscribinga then nkwanirize mbutongole. Tuli ku mukutu Vicky exclusive wa kuweereza simulala bampita Vicky. Thank you so much for subscribing. Video mwema zo kuwera ngate ojiwaka like, nja kuwera nga nkujukiza hajati kalodo ononga yalo mbadua akugama tigenda kulombele dua kubizibwe bisivye kanyaga mbla muwo ate ubifune solution. Katugabe singoba business zikusumbua amakaga yuga oguba kubia butuze munsinda la passports oba visa nebizibwe bisinga aja kuba kulombele dua bifuke rufumo. Kakati ngenda kuwa video no kweke njini we ulidide okusinzira ku TikTok info information jetuli kufuna waje tukunganyayo olwalero Kapeesa omugenzi abasinga bagamba simulamu abalala mtimufu. Kakati ekitufu cheki ebimu kwebyo ebyenkomeredde betusobodde okubera nga tukufunira bibino byewulireko mu comment section tubulire kikigwe kyolowooza ddala Kapeesa mufu oba mulamu. Nemba desiri wakuda this time msoke muntagingile Aviator muntagingile Athakaima zine nsonga bazimanyi bulungi kuba kati ya mazima tandise okugazuula ba guys mubere baku Aviator Athakaima ensonga muzimanyi bulungi nga zitambula kutambuza omufu kutambuza omufu ebigenda maso bina mubimanyi naye nga n'ekibuuzo ekirala ekiriwo n'ebibuuzo bingi bingi byenjagala okubuuza ng'olunaku mulindwa talinatuuka kozi mulumanyi abadde bazibagoberera okuva linatandikidde paka at this time omulambo ugena tambuzibwa gutya oba omugenzi agenda kuzibwa atya ewaka ng'abemikwano gye nga yegirina IDs kozi at this time ezo IDs alibadde ziina kubeera na kampuni ye alibadde n'okuba ne ID n'ebimwogerako byonna byonna okusobola okukonfaminga government okuba mupapula zi zonna zonna sitampa okulaba ng'omwana adizibwa ewaka. Eyo nsonga emu. Ensonga eyokubiri yenyinza okwogerako abakozi olumbe bambi mwebale abasuddeyo omwoyo genda mwebale bameze sobodde I appreciate all of those who have been there naye nga mbasuubiza nange onakulala nga munana nja kubegataka eriyati kozi esalesale. Ensonga zino za Kapeesa tugenda funamu enkyukakyuka ntono awegenda kubaawo enkyukakyuka egenda okukolebwa kunaku linabadde mbategeezezza okugenda mu ddwaliro waliwo abambuusizza nina abagezi bange nange nina abayite batya abayi b'amagezi baŋŋambye kati engeri gye nalaze olunaku lwengenda okugenda ku ddwaliro wayinza okubaawo ekikolebwa fine fe tetutidde kuba nze nabagambye eno baalinnye y'amagye maani eno y'amagye ttiimu nze mugoberere timu Athakaima mugoberere timu Aviator namwe mugoberere zisiganye naye ngenda kumande guys ngenda kumande oba munakera mudwaliro oba munasulayo okunninda muninde ngenda kubeerawo ngenda kusalako twagala kumanya mazima kyekigenda mu maaso ate nno yomba temwegendereza kino ekintu kiyinza n'okuba mu government kubyengenda mmanya ebitonotono. Banayi ba guys tuyebereremu abakungu bagatukungubage abawaayo amabugo tuweeyo tugirenga tuyambayamba ku famire y'omugenzi paka omugenzi w'anaddizibwa ewaka mukitegedde naye nga ku mmande tugenda kubeera fenna salesale wa mmande likinga followinga sharinga video paka tumaliriza. Oye gwe Kapeesa making a show antodda abamu bagezezzaako ku guno omuzannyo bagezezzaako ne gugaana naye omuzannyo gwa Kapeesa gubadde successful guyiseemu okitegeera toyinza kuŋŋamba nti omuntu beetomedde agudde mazzi agudde amazzi afa wena osigala ng'okyarekodinga ki ng'okyarekodinga vidiyo ku TikTok oba wena osigala ng'okyavuga anti lodi lwafa okitegeera lwaki tebamuwadde buyambi ng'obudde bukyali banaye temutuzannyira ku bwongo gayi mulamu.
oba mwetuga mwetuge, oba mufa mufe, kiriza gana, Kapeesa mulamu, Kapeesa tanaba kufako, Kapeesa yebika enakuzo mwezi nga abiri mulumu ogwo musanvu, filimu ye neda kwatayo, naddamu ne yebika ku Wuno ogwo munaana, filimu ye yakuteyo, era yakute ku bantu bangi nnyo. Na ye mukirize mugane, Kapeesa mulamu, Kapeesa is not dead. Nchidamu, Kapeesa mulamu, Kapeesa is not dead.